Akati munnange nga mukyali eyo ate n'ebino bikulu ndowooza watunuulira ekifaananyi kino okitegeera bulungi era omuntu omulengerereri n'omanya nti oyo Anita Among kuba nga pulezidenti weyagaye mabegako awo enalo self esteem nti ate n'okweidentifyinga nti mufirika so yali ayina kala y'olususu lwe okugikyusa okutuuka ku point eyo anyway that has been by the way naye ng'ekigenda maaso ku ssaawa eno mwena mumanyi ekibba mabaati ayino shit scandal ekala mujja mabaati baagabba ne bagezza ebikumi n'ebikumi Matia Kasaija, Nabanja, Anita Among, n'abalala bangi, listi mpanvu nnyo. Naye bagabba. Ate ne batestifyinga sigamba nti tubasibako matugambuzi kubaliisango. Nedda. Wabula bo bennyini ne batestifyinga. Matia Kasaija mwamuwulira yavaayo n'agamba nti ye tamanyi na kumanya engeri gye gaatuukamu waka yali ali awo ne geereeta gokka. Ne geesuula mu luggya. N'amalala 13 gali gakyalimu garaji ye. Newe kugamba. Ba testifying tebeegaana. Kano munange ekigenda mu maaso. Ono ye avuddeyo n'agamba Anita Among nti ye aguze amabaati 15,000. Mbu gaddiziweyo kugali ge babba. You know, that she has purchased 500 iron sheets to be returned to the office of the Prime Minister. Mbu she does not want to be accused of grabbing iron sheets meant for the vulnerable people of Karamoja. Chenyinza kugamba, alimba. Lwaki baagabba. Muntandikwa ya byonna byonna, lwaki baagabba. Amabaati gano, n'embuzi, of course budget, yali stringent, era ngeri crystal clear, nti bigenda Kalamoja kuyamba bantu ba Kalamoja. Gwe speaker parliament n'obeeranga gwe namba wanu w'okubeera omubbi w'obuntu buno. Kale imagine, speaker w'otuuka okubeera nti, o kugamba Obama abati yino tuchali ku prime minister amin tuchali ku speaker atolo prime minister areno mbwa muchali ku prime minister atolo Matia Kasaija minister of finance na ye point enkuru eri wano nti ono ye yaguza mabati 5 mbugadizi weyo mu office of the prime minister gwecho okirabo otya kubanze ndaba of course tebasola kuliza ininga abantu bagamba comment section obedda nsumaga bagamba the best would be for them to resign. Mu Uganda temuli mu DNA abakulembeze ku resigninga. Ekito kisuubira okujja kofe fa abantu fetu ina okubeeranga tuforcing abantu bano ba resigninge. Olwebyo ebibi abakoze kubanga guno musoro gwo gwosasula ekibiri kyogenda n'ogula. Sukali gogenda n'ogula mark up yo gibajjako ne bateeka mu nsawo ya government. Bwe watengeri sente we bakola ki we bazeegabanyaamu naye gwe kino okyogerako ki